Ebyakabuye Edwin yalabikidde mu gatali konfufuluna ko regulo nga poliisi emukutte n'ebiteberezebwa okuba ebibe ebyabadde mu bisawo ng'alina n'ebisi byongedde okulanda. Kakembo mu beyalonkomye kwabaddeko n'omusawo w'ekinnansi Mustafa Kakembo gwe bajje mu ssabo nga bamufuuziza balabo babazuula ebisi ebyogerwako. Noonyo yonna tubitambuli abasawo basajja omulalu nze nyinza okubeera nze ndi mubbi. Oluvannyuma adumira ebikwekweteekatwe Julius Gwaivu n'abapoliisi abalala batuuse mu bifo bw'edda kabuye byabalagirira nti babbayo ebintu. Batuuse Namasuba n'ajja na nkumbi ne mu ndeeba ng'eno abatuuze basimye poliisi olw'ekikwekweto. Bamutwale ffe tukoye embeera embi kuvuma gavumenti nti yembi kumba abantu bebabi. Enajja Nankumbi waliwo bannansi ba DR Congo abeekokodde obubbi nga babadde baakava mu mikolo gy'okwanjulwa kyokka ne babayingirira ne bababbako amasimu, iPad, engoye zaabwe n'ebirala. Batwala byonna baagala bayingira mabega bakwata bintu masimu sente basula mabipapulo mabega yagunzi yaleese omusajja oba ku sande ndooza ku mande ne bamu. Bagenze ne Namasuba gye bayingira mu nnyumba ne babba sente era nga beewaddeko obujulizi. Ensawo yali muki? Sente eza Uganda dola. Mu ndeeba ku leerwe gye bakwatiddwa ategeerekeseeko erya Muteesa ng'ono kabwe yategeezezza nti gw'abadde ng'aguza amasimu g'abeera anyaze. Kyokka abatuuze bagezezzaako okulemesa poliisi okukwata Muteesa nga buteerere. Tumwagala kukola mukola gwa bubbi katumulumiriza abatalina buzibu. Gwaiva ayogeddeko eri abantu ku bikwekweto ebiri mu kukolebwa. Abakwate bakyakumibwa ku poliisi eyeekatwe ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Yudaya Namyalo yakusakidde ekkulire lino ku Bukedde TV.